in the opposition. Those are now only the chairman who is the president who is saying that you are a leader. But you are a leader. You are a leader. You are a leader. Enju LwO’mugenzi mukadde waffe Engineer Lwomwa Daniel Bossa Bassebo ne banyabo Kitalo nnyo Kitalo ddala Tuzze tuwayamu n'Oweekitiibwa President nga nyumizaamu bingi bitundu bazanyirazanyiraawo n'amagezi omugenzi ge yabawanga ku bya bizinensi naki nga bingi byamwogerako era nga wajja okubitottola tulabanga ng'eggwanga tufiiriddwa nnyo nnyonnyini ddala twagala okugumya famire famire nno naye ogenza okwesanga nga mulimu be mmanyi abamu nasomako nabo webityo mpolampola kitalo nnyo kitalo ddala ebyembi waliwo ebintu kati ebifuuse kumpi ebya bulijjo ate nga kikyamu ne kati bifuuse bya bulijjo awatali komo twadde mu paalamenti eyo ne mbuuza minisita wa internal affairs mugamba naye watusuubiza ripooti ku bantu abazze battibwa buli gwe batta nga watusuubiza ripooti kaweesi bagamba ripooti ejja kujja gyewali kagezi waliwo noono bituli bambi yalikyaliwaabwe naye ne bamuli amanda n'abalala bangi ne batusuubiza nti bajja kutuwa ng'eggwanga ripooti tugeeri exactly kyekigenda maaso tumujjukiza ne tumugamba nti kaakati mulinze batte bameka mulyoke mutuwe ripooti tutegeere exactly ki ekigenda maaso ku nsonga zino njagala okwebaza abavubuka naye abavubuka ennaku zino babazalawa nnyo abo bayaaye naki naye abavubuka beekozeemu omulimu ne bagamba nti poliisi yo ejja tugamba bakola ku ripooti myaka kumi myaka emeka abantu bano katubagobe ffe ngaffe babadde nga kubiransa nafuno kubanga omuntu alina emmundu naye ne mugamba ffe katumugobe katubagobe abavubuka abo tubakubire mu ngalo kye baakoze kya buzina nnyo ne bagaa twagala tutegeere kubanga bwe tunaalinda nti banoonyereze biyinza obutaggwa ne babyekwatiramu era gye byaweridde nga babiri bafudde omu batugambye agenda awona omu kati wetutuuse abantu bagamba nti ensonga zino tugenda zeekwatirangamu yeyo message abavubuka gye basindika nti kuba